sickle cells bwe bulwadde obusinga okweyoleka ennyo mu bantu nga bwansikirano. Buno nno omuntu asobola okubufuna singa bazadde be babeera balina obulwadde obwo. Obulwadde buno bungi nnyo mu bitundu ebiriraanye eddungu erya Sahara wano mu Africa, bungi nnyo mu Maghrib, Asia, America n'ebitundu eby'amaserengeta ga Europe. Mpozzi abantu abawera ddala 50,000 be bazaalibwa nga balina obulwadde buno obwa sickle cells, naye ate ku bantu abo 50,000 ebitundu 5 tebakula kutuuka ku myaka 5. Mu Uganda obulwadde obwa sickle cells era nabwo bungi, abaana abawera ddala 200,000 be bazaalibwa nga balina obulwadde buno obwa sickle cells. Kirono n'ekitegeeza nti ebitundu 12 ku 10 eby'abaana abazaalibwa mu Uganda babeera balina akatofaali ak'obulwadde obwa sickle cells. Naye ng'obuzibu obusinga buva ku kyakuba nti abantu nga bagenda okufumbirwa oba okukkiriziganya okuzaala bye basooka okkebeza tembeera kkebera bulwadde bwa sickle cells, ng'ate bakebera ebintu nga siriimu. Olunaku olwaleero mu pulogulaamu eyabuuza omusawo tuli ku Hotera Africana, wano nno we wabadde ebikujjuko nga Uganda yeegatta ku nsi endala okuzza olunaku olwa sickle cells. Bakebera batya obulwadde bwa sickle cells? Lwaki kyamugaso nnyo okkebeza obulwadde buno era bo abantu abazaalibwa nga balina obulwadde buno bwa sickle cells bakula oba nedda? Nkwaniriza pulogulaamu bagi tabuza omusawo, leka tweyongereyo bwetuti. Mama tubuzeeko otubulire lwaki wasazeewo okujja waneeno ku Africana ku lunaku no olw'aba sickle cells? Sibyotyano nyabo. Mbuliraako amanyago. Nze Evelyn Amonyi. Ya nga nviiridde kisaasi. Nasooka kuwulira nga balanga ku pulogulaamu eno ne ndyoka ne nzija. Lwaki wayagadde nnyo okujja okwekebeza sickle cells kuba abantu bangi tebakimanyi bakigayaalirira? Kale nze ekya neewalikiriza okujja naddala kubanga taata w'omwana wange alina abaana abalina sickle cells ate ng'abaluma nnyo, kati nange kibadde kineeralikirizanga nga mmanyi nti nange nnyinza okuzaala omwana ng'alina sickle cells, era kwe kujja nange neekebeze ntegeere wenyimiridde n'omwana. Webakebedde bagambye? Webatukebedde ne bagambye mbunze ndi nomo, sirina gundi ate siri kaliya yoyo bulwadde, naye bebi bagambye nti kaliya. Naye ne bagamba nti kale ye tajja kulwala nti obulwadde nti bujja mmuluma, naye ng'ajja kuba kaliya. Balina amagezi ag'enjawulo ge bakuwadde ku bulamu bw'omwana ono n'okukula kwe oba ebintu ebyekuusa ku sickle cells? Kale baŋŋambye mbu nyambuka eri engeri gye bali okusomeseza. Olina ekibuuzo ky'oyagala okubuuza omusawo ku sickle cells? Kale mbadde njagala okubuuza omusawo nti webaba omwana waaba afuna obujjanjabi asobola okubeerawo emyaka egyo gye bagamba simanyi 14, ng'omala emyaka 14 simanyi oba olina okufa. Tudiremu amannya go ne gy'obeera? Nze Evelyn Amonyi, nviiridde kisaasi. Eyanziza? Kale bambi. Oli ku pulogulaamu Buuza Omusawo, nga bulijjo tugamba ntuweereza ekibuuzo mu ngeri y'okutwegattako oba okwongera okuyiga n'okutegeera. Tugamba nti okwata essimu n'owandiikamu ekigambo omusawo obukawo akabanga n'oteekamu ekibuuzo kyo eky'ebyobulamu ky'oyagala omusawo omutendekere y'aba akiddamu. Ekyo ng'okimaze, amannya togeerabira, osobola otuwa ku background y'obulwadde oba ekyo ky'oyagala okubuuzaako ekibuuzo n'okisindika ku 83388. Justine Nakagwa ge mannya, tuli wano ku Africana. Uganda yeegasse ku nsi zonna okubeera nga tukuza olunaku olwa sickle cells. Lwaki tulukuza? Sickle cells aluma abantu benkanawa mu nsi yonna ne mu Uganda? Bubonero ki bw'olabirako? Omukyala gwe tuva okulaga oli asoose bamuyita Evelyn, alina ekibuuzo ky'abuuzizza omusawo. Agambye nti abaana abo basobola okukula ne basussa emyaka 14 egy'obukulu. Bangi kummwe mulina ebibuuzo ebyekuusa ku ebyo. Naye wano wennyini nga tuvuddewo, ngenda kutwala eri omusawo ate naye ng'omusawo atunnyonnyole. Sickle cells kye ki? Bubonero ki kw'olabira? Omwana asusse emyaka egyo 14 oba 25 oba 24 gye bagamba. Singa abeera afunye obulumi obw'enjawulo, amanejinga atya obulumi obwo okusigala nga mulamu? Ebyo byonna leka tetwegatte ku musawo tulabe ki kyatugamba. Abantu baffe babuuzeeko, babuulire amannya, babuulire ebyokola, ndowooza tutandikire ku obulwadde bwa sickle cells kye ki?
Mbalamusiza nyo abalabi ba Bukedde TV mwina. Mbeba za oruko kumiranga program Buzo Msawo. Amanya gange nze Dr. Nanyenya Nicholas nga mva mu kitongole ekigezaako okulaba nga sickle cell azizwa mu nsi yonna kye bayita International Sickle Cell Initiative. Ng'era olwaleero tuli wano ku Hotel Africana okukuza olunaku lwa sickle cell mu nsi yonna, era nga si kukuza olunaku lwokabula n'okukebera abantu okubabudaabudako n'okuba eddagala ery'obwereere. Abantu abasinga mu byalo balowooza nti sickle cell omuntu abeera amufunye obeera bulwadde buloge, ng'ate babala balowooza nti actually sickle cell mu Uganda tebuliimu oba bulwadde obutatera kukwatakwata bantu, nga naye ebyo nabyonna si bituufu. Okusookera ddala, obulwadde buno obwa sickle cell bulwadde bwa mu musaayi ate era bulwadde busikire. Obulwadde buno bwe tugamba nti bulwadde bwa mu musaayi, kitegeeza mbu nno ekibuleeta kiva mu musaayi. Tukimanyi bulungi nnyo nti mibiri gyaffe mulimu omusaayi, ng'era omusaayi guno gulina emigaso egitali gimu okugezaako okwetika empewo gye tussa. Ate era omusaayi guno gulimu ebika bingi nnyo ng'obusimu bwe bayita obumyufu, obweru, ko n'obusimu obw'ebika ebirala. Obulwadde buno obwa sickle cell bo obuzibu buva ku busimu obumyufu obulina okwetika empewo gye tussa, nti obusimu buno tebubeera mu kikula kyabwo kituufu. Tukimanyi bulungi nnyo nti obusimu obubeera mu musaayi bulina ekifaananyi ekyefaananyiriza oba ekikula ekyefaananyirizaako nga donati oba nga sidi zino zetera okulabirako firimu. Nga naye mu muntu alina sickle cell, obusimu buno buva mu kikula kyabwo ekituufu ne bufuuka nga kannajjolo akasala omuddo. Obusimu buno bumala okufuuka nga kannajjolo akasala omuddo, olukitegeeza mbu nno omusaayi guba tegukyasobola kwetikka mpewo gye tussa, era ng'ekyo ekiviirako omuntu okufuna obubonero mu sickle cell. Abantu abasinga n'olwaleero ku Africana bazze okumanya bayimiridde batya mu bya sickle cell, era nga kino kituleetera okwogera ku bika by'abantu bwe tuba twogera ku bulwadde bwa sickle cell, nti ekika ky'abantu ekisooka beebo abantu abatalina bubonero bwa sickle cell ate abatalina gene yonna ereeta sickle cell musaayi gwabwe nga bo balamu bulungi. Ng'ate ekika ky'abantu ekyokubiri kyekyo ekika mu luzungu kye tuyita carriers, nti balina ekirungo ekireeta sickle cell musaayi naye wabula ate tebalina obubonero bwa sickle cell nga bo. Nabula abantu abo singa ofuna abantu abalina ekirungo kya sickle cell ba mirundi ebiri oba ba carriers babiri, basobola okuzaala ate ekika ky'omuntu owa sickle cell ekyokusatu oba gwe tuyita sikira, nti taata ne maama naye babeera ba carriers ate basobola okuzaala omuntu alina sickle cell gwe tuyita sikira. Nga sikira kitegeeza mbu nno alina ekirungo ekireeta sickle cell mu musaayi ate era alina n'obubonero obwa sickle cell. Singa omuzadde abeera azadde omwana alina obulwadde buno bwa sickle cell, mu myezi etaano egisooka omuzadde ayinza obutakitegeera nti omwana we alina obulwadde bwa sickle cell, kubanga omusaayi gw'omwana omuto si kyangu kwekwata nnyo ekitera okubeera mu bakulu mu sickle cell. Nabula okuva ku myezi etaano okudda waggulu, olwo omwana atandika okufuna obubonero bwa sickle cell okugeza obulumi mu bitundu by'omubiri ebitali bimu okusinga mu magumba. Omwana oyo abeera wandwadde, endwadde tezimugwako, kifuba, musujja, malaria, ko n'ebiralalala. Omwana ono amaaso gafuuka ga yero. Mu sickle cell gye twagambye nti ekikula ky'omusaayi oba obusimu buno oba omusaayi ogwa red blood cells bukyuka ne bufuuka nga kannajjolo oba nga leeta C. Obusimu obwo bukutulwa mangu ne bukula ekirungo ekikuŋŋaanira mu maaso g'omwana, amaaso kigava gafuuka aga yero. Ng'ate abaana bano ebiseera ebisinga bye babeera bafunye amabwa mu kitundu kyonna eky'omubiri tegawona. Nga kino kitegeeza nti singa omuzadde abeera alabye obubonero obwo omwana we, ky'amagezi nnyo omwana oyo bwe babeera nga tebamukebera nga bulwadde bwa sickle cell agende akeberebwa obulwadde obwo. Naye obutafaanaganako nga na ndwadde endala okugezaako nga siriimu, malaria, twagambye sickle cell bulwadde busikire, ng'ekyo nno kitegeeza nti sickle cell mwangu nnyo okwewala. Abantu abasinga batira okuseka bwe twogera ku kwewala sickle cell nti tasobola kwewalika, naye kyangu nnyo bw'obeera ne muno nga mugenda kufumbiriganwa mugende mwekebeze. Singa omu ku mwabeera mulamu nga naye omulala carrier, musobola okugenda maaso ne mwewasa, kubanga omuntu omulamu ne carrier tebalina mukisa gwonna kuzaala mwana alina sickle cell. Nawula singa mwenna musangibwa nga mwenna mulina ekirungo ekireeta sickle cell oba nga mwenna muli ba carriers, ky'amagezi nnyo buli omwana onyeeyo omuntu omulala mufumbirigane muleme kuzaala baana balina sickle cell. Ngeri ennyangu abagenda okufumbiriganwa kukebera sickle cells bakitwale nga abakebeza siriimu. Yennyabo.
Kozi nechi ntu echi echi lukta nyinyaba ntu wakche nora edaba zada basinga batubuza ntio mwana angisingabi ane siko selu nsobula kumula bidida ntia walu woku chia kuunji nyonti mwana abida nubula debu nubula siko selu afama angunga achari mtu nae enaku zino ebi obula mu bitutumu senyo vichu senyo nti omuntu aina siko selu aswano kuwangala paka kumyaka ankaga ngomzade chabida ino kola tuina kliniki omulago wabida kumpi mbitundu vye Kampala asobola omwana okumutwala alamu kliniki ye Mulago ne bamuwandiisa ne bamuwanga obujjanjabi abaana banenge gye twagambye nti babeera bawandwadde bafuna endwadde buli budde ebiseera ebisinga tubakuumira ku ddagala eritobuka lye tuyita antibiotics ate era tubakuumira ku ddagala eriyambako omusaayi okukola obusimu buno bwa red blood cells okugeza folic acid babeera balina okuumira buli lunaku ate era abaana bano obeera olina okubalabira n'obwegendereza ofuba okulaba nti tebabeera nnyo mu bunyogovu tebabeera nnyo musana mungi tebakozesa mirimu ginabaleetera kutuuyana olina okufuba okulaba ng'abaana bano tebabeera mu mbeera yonna yonna ebaleetera buzibu ngeri ebyo bw'obikola bwe babeera bafunye maakisija nibatwala mangu mu ddwaliro basobola okuwangala paka ku myaka nkaaga ekyo kizeemu ekya Ivrain nti omuntu owa sickle cells asusse emyaka 14 aswana okuwangala paka ku myaka nkaaga kisinzira ku ndabirira nandiisa nnungi tweyanziza statistics mu Uganda kati waliwo okunoonyereza okupya okwakakolebwa ng'okunoonyereza kuno kwakoleddwa ministry y'ebyobulamu ng'ogaseko eddwaliro ly'e Mulago ng'ogaseko Makerere University n'eddwaliro eri mu America libayita CISNAT Hospital nga kwalaze nti mu Uganda abantu ng'ebitundu 13 ku buli 10 buli wola abantu ekikumi abantu 13 balina ekintu ekino ekireeta sickle cell ate nga buli mwaka abaana basuka 30 bazaalibwa nga balina obulwadde bwa sickle cell nga naye abaana abo 30 abaana 8 ku buli 10 bafa nga tebanaweza myaka 5 ng'era bino statistics zino ziraga nti Uganda tulinganga abatudde ku bbomu kyovola atukubiza nnyo abantu ennaku zino okwekebeza nga tebannaba kufumbirigana kuba atumanya ani gw'otwala naye tumanya kikuli mu musaayi kirikiri ekya statistics kiddemu abantu bakitegeere bulungi oyinza okuba okyogedde opapa ate nga njagala kibanyikira emitwe gyabo twagambye nti ebika by'abantu abalina obulwadde bwa sickle cell biri bisatu ekika ekyokubiri kye twayogeddeko twagambye tulina ekika kyaba carriers tibana abantu balina ekirungo ekireeta sickle cell musaayi naye tebalina kabonero konna ka sickle cell babeera balamu bulungi nnyo nnyo nawe natudde ali mu kulaba buuza omusawo ayinza okubeera eyo talina kabonero ka sickle cell nga naye alina ekirungo ekireeta sickle cell musaayi naye twagambye nti abantu ab'ekika kino bwe beefumbiriganwa basobola okuzaala omwana alina obulwadde bwa sickle cell ng'era okunoonyereza kuno kwe tuva okwogerako kwalaga nti abantu abalina ekyo ekirungo ekireeta sickle cell baba carriers bayitirivu nnyo buli w'olaba abantu 10 abantu 13 kubo babeera ba carriers nga kino nno kitegeeza nti kyamagazi nnyo ng'abantu bagenda okufumbiriganwa basooke beekebeze oba bonna si ba carriers yennyabo.